Bana bange mu Kale akati ako ataka mansukira tubuzeeko. Kale mubuuze ku bagenyi abo. Sanyisa okubalaba bassebo. Naffe okubasanga bannyabo. Sanyisa okubalaba bannyabo. Kale nnyabo. Era dde bannyabo. Naye sookolinde mwana wange koma mukulu nze mbuuza lwaki abaana abawala bwe babuuza abawala bannaabwe bali baddamu bakuumuuka? Mukulu kino kyawo kyadda kitya omukyala tasobola kuddamu mukyala munne lwaki kiba kimu kiki lusi makeup wona abawa bbeeyi okusinga owabuuza ate akaviiriko ono nga tekasinga kewuwo nze simanyi. Kale mwana wange wammaddamu obabuuze yasinga okitegeera ekyo. Sanyisa okubalaba bannyabo. Kale nnyabo. Fadhali. Era dde nnyabo. Mukuliko amakubo. Makubo tugayiseemu bulungi. Sanyisa okubalaba bassebo. Kale nnyo bannyabo. Kale kambatwale dadi wangi kulukkiriza nange mpite mu bwangu. Iye kyamazima buli omulega ne kyalina. Omwazinyi yega n'oluba. Kagola atya alukwatako n'agamba nti Allah nalubaza. Oluki kulu dadi kulukkiriza nkutegeeze olw'obukulu bw'ensonga eno. Mukulu guno omukolo tegulinga mikolo mirala. It's like we have something different. Sebo kkiriza nkutegeeze taata. Bane mukubireeko mukuli kajubi mu ngalo abeewange. Kampukuliye omukolo gulimu ssente gunyuma. Nawe okola omukolo ng'olaba nti olina otambula. Kwankiriza omukulu gwe nakulembedde mmanyiko ebintu bisatu. Mukulu kajubi alina waaka, alina homework ne holiday package. Alina byonna alina. Pulira kkiriza nkutegeeze dadi mukulu bino twabijje all away from America. Sibye Uganda. So oteekamu engoye zo mu kisenge. Ebambi. Kwata temwebaza investor wali tulaba tuleese bino kulwa sala indo tunadda ku metro nkijja kuyitirira wangi kwata. Kale baana bange mugende tata weba kulabirira baana kulufe twongedde okwebaza kale bayite wano muyite wano kitezi n'agatembo ngene kyabawa music